ebe nyini biretedde abantu naddala abatali ba mu nyumba wenkozesa olulimi oloba musika kyeŋŋamba abantu abatali ba mu nyumba kadde wange bategedde na bebaliwa abatali baki batufudde ekisekererwa abasiraamu bazaala abaana tebasobola kubaweerera nebifaanaganako bwe bityo kati bo kye bakoze ne bajja ne babatujjako mbu babatute bakola ki kubasomesa ekituufu babatwala era ne babajjako obusente butono ne batwala omwana nga wa kisulu ne bamujjako emitwalo kumi n'emeka naye ng'omuziise nam ng'omukoze ki ng'omuziise bagenda ne babakyusa n'amannya abooluganda okusookera ddala njagala kubongera maanyi nti ekigambo kye bayita okuzaala kyo mugende nakyo mu maaso buli akyakirinako obusobozi genda nakyo muki mu maaso naye tukole nnyo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama almuminu lqawiyu omukkiriza nga w'amaanyi n'akozesa amaanyi ge mu ebyo ebinaamugasa fi dduniya wal akhira allah bwe yali atwogerako ffe yagamba nti wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dduniya hasana wa fi l akhirati esh hasana wa qina adhaba annar ulaika lahum nasibun mima kasabu abantu abalina omugabo mu ebyo bye bakoleredde batunuulira ensi ne batunuulira naki n'enkomerero abooluganda buli ayinawo okutte ng'okola kolera ddala abaana tubateeke mu masomero agaffe agalimu la ilaha illa llah gwe mulamwa gw'eddarusu yaffe abaana tubateeke mu masomero agalimu la ilaha illa llah bw'omaliriza dduwaki gye tusoma nga tuva waka omuntu ava waka alina gy'alaga asoma dduwaki mwana mulenzi omusiramu wange atera okunzijuensi ate abaddewo mulabyeko edduwa omuntu gy'asoma nga ava waka ogimanyi musiramu na musiramu ali ku kisenge ogimanyi edduwa gy'osoma nga ova waka ogimanyi dduwaki gye tusoma nga tuva waka bannaye bisimillahi muddemun aha badde tandise mbadde ntandise naye nendaba omukono aha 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 tuddemu fenna bisimillahi tawakkaltu ala llahi la hawla ولا قوة إلا بالله أما كل جدوى يجامع أنت بسم الله كل ويرين يريو الله يجامع تيا بسم الله كل واشي كل ويرين يريو أني الله توكلت على الله kiva mu kigambo tawakkul ekitegeeza okwesigamira nti allah byenkola mbikola naye neesigamidde ggwe nam tawakkaltu ala llah neesigamidde allah la hawla tewali nkyukakyuka yonna wala quwa amakulu tewali ayina buyinza ku nkyukakyuka yonna wala quwa era teri ayina maanyi ku nsonga yonna illa billah okujjako eri allahu tabaraka wataala ekigendera kyadduwa eyo fenne baali batandika okugitusomesa batugamba nti edduwa gye basoma ngaogenda okukola bannange omulembe guno twerimba nti emirembe giri mukuba na sente ekyo si kituufu naye lwana nnyo mu sente z'olina muberemu omukisa abantu bangi tulina obugagga naye tebulimu ki mukisa sente zitufuna bakadde baffe tebazifuna sente zitufuna bakadde baffe tebazikola ki
tebazifuna enaba waecho ebyokulabirako byabantu babiri na sisinkana omuvubuka asoka musomi wa mawulire mukozi munna mawulire sijja kuogera jyakolera neru munna limpulirize ebigambo bye agenda okwogera emyaka gyalina nga musinga obukulu naye nze bwova wano mukalaji n'abamanyika abatonotono teri amanyi naye musinga obuki obukulu olwaliro osanga ffe tuli bantu bakulu naye nga tuwagira omupiira na era olina akugamba nze Messi tiimu mwasambira gye bampagira naye ng'obala Messi ali myaka asatu gwayogera oli myaka ataano nam ze ebyanzijja kukuwagira omupiira ensonga bbiri songa esooka tiimu gy'owagira bagikuba gwe n'osigala mu nnaku nga baabazanyi baabasasudde tukwataganye eno ku byalo n'okulwana ne mulwana mwabira be mabegakawo waalibaddeyo omupiira gwa Man U n'Arsenal Arsenal n'ekuba Man U saidi obaya mu istani eyo mu busoga saidi eyo ne bajaganya nnyo poliisi n'ekwatako bwe yakutte laba bakutadde bukomera la hawla wala quwwata illa billah ekyo kimu ekyokubiri natuuka ekiseera nga ndaba abasambi abali mu kusamba omupiira bonna baana kunze nam kugamba nga ntuuse ekiseera neerabanga omusajja omukulu oba abasajja abakulu ku kyalo baliko abasajja nga kkumi waliwo obwana obuto wali eri buli mu kuyenga ettaka bo bali mu kkuba ngalo neŋŋamba akaseera katuuse bino biveemu kategerekisaaba oluganda so ekikulu ekibaddemu nti tulwane nnyo tukole tulekeraawo okukaluubirira amasomero kino nkibagambye ng'owammwe kategerekesa ekyomukisa nti okumpi wano sirinaawo ssomero mwandibadde munyiiga ne muŋŋamba nti katumuggyeko abaana ate era temulowooza nti misikiini bano abaawano nabo bennyini byenjogera biyinza n'okuba bibakosa n'obubakosa kuba simanyi bwe babakwata bayinza okuba babasalirako mu buntu gwonsaba nkusalireko bameka wano ng'alinayo edduuka oba ng'olinayo ekintu ky'otunda kyonna badde njagala kugeraageranyiza ku dduuka otunda ki nam aha ngoye olugoye lwewasuubudde omutwalo ssente ki ezisinga okubeeza awansi z'osobola okulutunda mitwalo ebiri barakallahu fiika kategerekisa aboluganda gw'oyagala omusomesa akusalireko ku mwana naye omusomesa ono agenda kugula yunifoomu ey'omwana agenda kugamba yunifoomu yaffe ya mitwalo etaano oba ya mitwalo kkumi oba ya sente mmeka zonna z'aba akugambye agenda otuuka katale nga matiriyo baajongedde ebbeeyi nam tagenda kudda alina kutoba nakyo olwaliro omugamba akusalireko naye abaffe ye gyagula akawunga bamusalirako basiraamu baganda bange nsabo bategeeza nti teri masomero ga layisi kusinga masomero ga busiraamu teri masomero ga layisi kusinga masomero gaki ssente zetusasula ntono ddala lwaki kubanga ekigendererwa ky'amasomero g'obusiraamu naddala ago agalemedde ku nsonga si bizinensi nam si bizinensi era ne boolaba abalina ojja kumpa ebyokulabirako nti ngaessomero gundi basasula ssente beeyiri egindi basasula kakadde era ogenda okulaba nga saavisiezi ze bawa zaawukana ku saavisiezi eziweebwa we basasula emitwalo enkaaga nam olwaleero bw'ogenda eri owooteeri kati abalya emmere muno abalyako mu wooteeri simanyi oba waliwo alyako mu wooteeri muno wooteeri za muno ziri mu ssente nga mmeka kakaaga katubale mutwalo si bwe guli katubale mutwalo kubanga muyinza okubeeramu muno nga yaalina waalya ng'agirya ku mutwalo sebo nga gwoli eyakakaaga naye eriyo omusiraamu ng'akugamba nze sirya mu wooteeri ya kakaaga oba mutwalo
ayagala agende we batunda soda eno go batunda olukumu ebitano nga yoba mutunda nkumi meka oba mukimanyiko ndeli ebifo ebimu nga sumbusa jogule ebitano ene liba jikuguze nkumi ezi na bale tomukopo webuti nga kalimu amata ninagwe nalina yenga tulinako we tugenze ne batuletera amata ne bagamba buli kakopo kakopo ono we kati ne bagamba waka nusu nkumi bili kati ye na agamba ya ah zibampe mukalu zibampe kofi ye ngaloza mu kofi ye wachi mugamba kofi wa 10 okategedde so aboluganda mbakubirize ebintu bibiri ekisooka munonya amasomero g'obusiraamu ekyokubiri mu kifo ky'okusaba okusalirwako mukole ebintu bibiri musabe nnyo mukole nnyo ate musabe nnyani musabe nnyo Allah obwo bubaka bwange mulaini eyo kategerekese manyi biyinza okuba tebinyumye eri ababiwulidde abamu naye ekyo kyekituufu sallallahu alaihi wasallama yatuziyiza okusabiriza mpozi kino ate era obubaka bwange nyongera obukasuka eri abakulembeze olwaleero okugaba zaka eri abateekeddwa okugifunako okugulira imaamu piki n'okuweerera abaana ku kitundu mulowooza kiriwo ekikola amakulu nam ha nkonye kuba imaamu konye kuba imaamu bagenda kunyanukula kati naye kanjogerere ddala kwabo okugulira mufuti emmotoka ng'abaana batudde tebasoma mulowooza umma kiriwa kyeganyulwamu baana kusoma nam kati bayimaamu bavuddeko ngenze wa mufuti kirungi uganda bamufuti tulina bangi uganda noza tuweza bamufuti abataano sibe guli nabo benyini bayinza n'okuba basukka ne mu bataano otunuulira olwaleero ebitongole byonna ebivuddeyo okuyambako byagala kuyamba baana bamulekwa kati kitadde tekyandibadde kibi yadde nze sikkaanya nakyo kubanga eriyo bamulekwa ng'ate bali bulungi okusinga abalina bazadde baabwe mbagambye ebyenjogera byonna njogera out of experience byendabyeko eriyo omwana nga mulekwa naye ng'alina eyamukwatako tuli mu masomero ng'osanga omwana mulekwa naye ng'alina ebitongole bimuweerera ebi naye nga waliwo omwana kitaawe gyali nyina gyali naye ng'adaga ne fiizi kalwaki temuyamba oyo na kireetedde abantu abamu okwebika Muhammadi taata wa Ibulayimu n'atwala omwana n'amuwandiisa mu bamulekwa ne bamubuuza taata w'omwana ono aliwa nti yali mukulu wange yafa naye nga ye kennyini taata w'omwana nam eriyo ekitongole kyemmanyi ekiyambako ku kuweerera abaana leero nga nkutte wabi nnyo sinatandika nno musomo sinatandika musomo naye byenkutteko byonna bizibu eriyo ekitongole kyemmanyi kiyamba ku baana naye abantu abagendayo kye bakola bakwata abaana ne babakyusa amannya batwalayo obwana obutoototo basinga kutwalayo bali mu primary ne babakyusa amannya be baana b'osanga mu bukulu nga bamumanyi nga Zainabu naye ng'ate ebiwandiiko ebiriko Fatuma kategerekese lwaki ekyali kisobola okumuyisaawo ng'eno we banajja eno okubuuza na ayina mukulu we yalina muwala we ye Fatuma ekituufu ye mukulu we yafa kati ng'ono kyasobola okukola kumukyusa n'amuwa erinnya lyoli kuba banajja ne bagamba Zaina oyo mwana w'oyo omusajja abeera abeera awo ddirwe ejja kuba ekoze eki ejja kuba efudde abooluganda tugezeeko okubeera ab'amazima yensonga lwaki mulaba abaana baffe basomye ne bamaliriza nga si bamukisa emirimu negibula lwaki basomeraku haramu eriyo omuwalimu omu gwe mmanyi imaamu wa muzikiti
abana beje bali basomera bali bamubanja sede ekyebeyi kyakola kuva kwa atakubajjawo na abachusana abatola musomere ddala wallahi obatuchusiza no batwala kusomere ddala nayo roza Allah newa Allah chuseyo Allah gena muta asome Allah bwana bakusasida solo kumuta na asoma neina ataba wa mugaso ya dinakati tulwane nya abo Luganda abana bafebe wangalire ku halal tuwangale nyo abana bafebe wangalire ku chi ku halal echo kanchukomi awo echo kubiri makubiriza abo Luganda nga tukole dini ya fe to tunulira muntu yenna fuba kunonya kitufu bumalo okukifu n'ekitufu ekyo kikolereko totya kategerekese omuntu gwotya oyo taatawo maamawo mukamawo mukuluwo aniwo gwogenda kukola ekikyamu kululwe Allah akutwale kyokka ate yo oluvannyuma alabe ekitangaala akole ekitufu nam ninako wennabadde nenfuna amawulire nga amawulire ago galimu omuntu gwe mmanyi nga omuntu gwe yali asinga okutya amuleme sokole eddiini ye mwana twate kati ye yazuula ekiki ekituufu kati laba gwe bw'oseerera n'okola ensobi olw'okutya gundi nam namusajja mukulu gwe mmanyi bino byonna byonna byakulabirako omukyala yamuteeka ku nninga n'amugamba mikwano gyo ndaba bawasa naye bw'oligeza n'owasa osookanga kutegeka nze bwe bagenda kunziika omusajja n'atya era n'alemwerera okuwasa omukyala owokubiri nam kyokka ate n'ono gw'abadde alina naye n'amulekawo kati akulemesezza ibaada eri kyokka ate akukoze ki akudduseeko kati wali otyaki tukole eddiini yaffe nga temuliimu kwetiiririra aboluganda ntegerekese tukole eddiini yaffe nga temuliimu kwetiiririra akasemberayo ddala twegendereze nnyo emikwano gye tulina emikwano abaana baffe gye bafuna nam mulembe gwe tulimu kati ebisiyaga bifuuse ebisiyaga kati tekikyakwekebwa tuleme kutiitiira twogereko n'abaana baffe ku nsonga ezo zijjukira edda muto wange yali akyayoba mu pulayimale lumu waliwo ebisiyaga era byali bikyase nnyo najja awaka n'abuuza maama maama ebisiyaga babirya batya omuzadde oyinza okutya okwanukula ekibuuzo ekyo naye oyinza okuba nti ate omwana omusindika muki mu ntata oyo omwana gwoti okwogera naye ku nsonga ezimu ng'olaba ng'omuto ate bwadde eri akusekerera n'okusekerera kazenda alowooza mwana ndikyali kwanze nnabuuka nze ndi mubaaya kati lwelulimi lwabakijaana abo kitegedde abooluganda so mbakubiriza abaana baffe twogereko nabo ku nsonga ezirimu ebisiyaga ku nsonga ezirimu enkolagana y'abaana abawala n'abalenzi omwana omuwala akimanye nti bwe yeepampalika n'agenda n'abeera n'omulenzi kati abaana abawala abamya P5 P6 P7 kati awo okweyongera waggulu abamu emibiri gikuze tukwataganye naye yalowooza akyali muto ninawe nabadde nempulira omwana yatudde P7 omwaka oguwedde yabadde ku ssimu ng'alina gwayogera naye ateekeddwa okuba nga yabadde mulenzi nga baasoma naye naye nawulidde emboozi ne neebuuza ddala ono omwana wa P7 emboozi gyanyumya nga nkulu ebigambo byayanukula gwe yabadde ayogera naye nga bikulu naye gw'oli eno omwana wange omwana wange omwana wange abooluganda teri kintu kyonna Allah kyeyalagira okugyako ng'akirabyemu obulungi era teri kintu kyonna kyonna Allah kyeyaziyiza okugyako nga kirimu ki kirimu obubi awo nseese etuseewo tugenda kutunuulira ku kigambo kye tuyita assunna sunna nam abantu bangi
bawe wula sunna zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nena bagamba fe tuba tunulira ku bintu ebyo tubitunulira mu ndaba eya eyomuntu atali nnyo muwalimu. Tukwataganye luitu ayogera ku kigambo bid'a nti omuntu atali seeka bid'a yandikitegedde atya muntegere ya wansi era otunulira n'ebitabo byaffe byetukozesa bitabo era byaffe bitonotono ebiraga nti irimu yaffe at least tubeerenga tutegeera kyetukola ki kituwangaalirako. Bwe twogera ku sunna ekitabo kino bakiyita attamasuku bisunnati nabawiya wa atharihi okwekwata oba okwenyweza bisunnati nabawiya ku nkola z'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama n'obuufu bwazo oba biki ebikivaamu biki ebiva mu kwekwata ku nkola z'omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Leero yaumul ahad lunaku lwa sande enkya yaumul ithnain yagamba sallallahu alayhi wasallama yagamba ati nno kullu amal ibn adam emirimu gy'abaana adamu gyonna tu'radu gyolesebwa mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala yaumul ithnain wa yaumul khamis kunaku lwa mande n'olunaku olwokumeka olwokuna. فأحب أن أعرض عملي وأنا صائم نجعل نيمي مجاعج جندو كلا جيبي إيوا الله نيمو باكوزي شيء مباسيبي أولو بكربوا شيء أمونتوا أكوعام بيه سنة إيه غودي نو تشمعين سنة نعم نيا رفي ما هي سنة سنة زوجتو أورا سنة زوجتو غيرا كوبه توتيو شيء إيراز زوجتو واشي نعم olwaleero lubadde lwa sande n'osanga omunaga nasiibye era yali asooka kubuuza wasiibye eki leero sande oyo nno kitegeeza nti sunna aba azimanyiiko nasiibye sunna nasiibye sunna abaffe sunna kye ki era omuntu eyeekwata ku sunna biki byafuna na agamba ate muallif nannyini kuwandika kitabo kino wabiyita Muhammad ايتوا محمد بن صالح العثيمين محمد بن صالح العثيمين عجمت السنه تتويت السنه هي ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم بلچين تچنا ngachikakaf ngachinywev ndichijiwa kumbaka محمد صلى الله عليه وسلم قولا chinzo kubye chigambo أو فعلا chinzo kubye chikorwa أو إقراراً oba chinzo kubera إقرار ekintu kyeyaleka ne kigenda maaso ne wankubadde ye teyakikola ki teyakikola naam nga bwola bafedda bakadde baffe batukubisanga maaso mwatukubisanga maaso ng'omwana bw'akola ensobi omuzadde amutunulirako obutunulizi bw'ati omwana ow'amagezi n'amanya nagati wano neetaaga okukola ki okukyusa kitegeeza nti awo amuganye kategerekese naye waliwo ekintu kyokola omuzadde n'akutunulira bwati n'olaba nga akutunudde mu ntunula ey'okukkiriza kategerekese ate kyebayita iqraru katugamba nti kullu ma thabata ani nabiyi sallallahu alaihi wasallama buli kintu kyonna imma kigambo oba kikolwa oba ekyo kyeyaleka kigende mu maaso naye nga kikakafu nti kijibwa ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kyekyo kiyitibwa ki kyekyo kiyitibwa sunna aga nti wala amalu biha kyokka n'okukolera kuzimanyiddwa nga sunna za nabbi bannange bwe boogeranga ku kigambo sunna kitegeerenga enkola ya nabbi nam in fact sooka kitegeere enkola asunna kitegeeza enkola eno yenkola yange nga bw'ogamba nti eno yenkola yewaffe omanyife ewaffe nam allah atugamba suratul kahfi atugamba nti wama mana annasu an yu'minu idh ja'ahum alhuda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina au ya'tiyahum adhabu qubula agamba nti wama mana annasu teri kigaana bantu an yu'minu kubeera nti bakkiriza Allah idh ja'ahum alhuda nga bamaze okufuna ku bukakafu min alqur'ani lianna alqur'ana kubanga qur'ani yejemulaba huwa alhuda
wayastaghfiru rabbahum era tali kibagana kwegayirira Allah kubasonyiwa tali kibagana kusaba Allah kubasonyiwa illa okujjako anta atiyahum sunnatul awwalina okujjako kugoberera enkola zaba bakola ki abakulembera fukuvedda nedda jajja wa jajja twaline saba waka ye yalizimba naam jajja naliberamu tata naliberamu kati nze ndi wo bino byemwogera byo mbitegedde Allah ali bwomu na yeffe waffe wake waffe walina ekubaawo ki essabo naam nabadde njogera n'omuzadde mu wiiki eno yennyini ndowooza balwadi lwa kuna balwa kutaano nabuze ekibuzo yabadde alese mwana kumuwandiza nabuze ekibuzo wano baana mubasazisaako enviiri ne mmusekerera ne mugamba nabadde sirina nabadde nenkofiira ku mutwe nenjijjako ne mugamba nti omwana alina okuba n'enviiri nga nto ku zine ezange naŋŋamba ha awe ekifo kinnemye naye ndowooza ayagala bwagazi nviiri nesobola okuba nange ate omulimu gwendiko ate guliko bannyini gwo nange nkola mukole ne mubuuza nti nga ziri bwezi kwabaddeko nga kuliko n'ebiwuzi bino bye bayita bidredi nga byasibye nam ne mugamba ne bwekuba kukkiriza siyinza zikkiriza nga zikola ki nga zifaanana bwe zityo naŋŋamba yadde ng'agenda kuteeka kakakaaya ne mubuuza ate okuzikendeezaako nze nga ndowooza bya kwewunda bwewunzi naŋŋamba nti tonzita tonzita yabadde azze ne mukulu w'ono gw'ayagala okuwandiisa naŋŋamba nti oyo mulaba ansongera mu mukulu we oyo mulaba bagenda ne basala ku nviiri ze tebazisalako zonna naye baazikendeezaako era n'atabuka bwe yagezaako okwogera n'abewaabwe w'omusajja ne bamugamba ffe tomutuleetera zirimala kuddamu ne zikula kitegeeza mbu w'okwatira ku nviiri owulira enzikiriza y'abantu kati oyo ne bw'ojja n'omusomesa biki asobola obikkiriza oyo gwolaba asobola n'okuzuuka ekiro n'asaalako gwe nga kyakulema naye ng'ayinayo byagoberera mu baakulembera abeewaabwe na nga ye sunna ye yenkola ye kati fa sunna kitegeeza enkola enkola waliwo enkola nze naawe zetulina nam ne wabeerawo enkola za nabbi sallallahu alaihi wasallama eriyo n'enkola za Allah nam mu nkola ya Allah yatonda engalo zino nga tezenkanankana eyo enkola ye mu nkola ya Allah ku mugongo gw'omusajja y'omu ku munnabaana y'omukyala y'omu akulizaamu abaana ono n'abeera seeka ono n'abeera mushiriku nam bonna ne babeera basiraamu naye ng'ono asaddaaka nnyo mu muzikiti ate ono asabiriza nnyo ate ono mubbi naye nga bonna bonna ba luganda nam kati yenkola yaani ya Allah tabaraka wa ta'ala naye wano twagala okutunulira enkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeeriwa tugambye byebigambo obulamu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallama era maama waffe Aisha radiallahu ta'ala anha suilat yabuuzibwa ku kibuuzo an akhlaqi nabiy sallallahu alaihi wasallama kumpisa za nabbi faqalat naagamba kana khuluquhu alquran empisa ze yalinga ki yalinga qurani kati obulamu bwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe tuteekeddwa okubanga ffenna tugoberera obwo bwe tusaba Allahu tabaraka wa ta'ala fi kulli yawmin ala al-aqall 17 marra buli lunaku emirundi egitaka wansi wa 10 n'emeka na musanvu anti buli lunaku tugamba nti ihdina siraata almustaqim Allah tuteebese kkubo eryo eggolokofu siraata alladhina an'amta alayhim ekkubo eryakwatibwa abo abaakulembera okufuna ebyengera nam olwaleero tulina abaana abaatula ekyomusanvu wano si bwe guli nam bwe babeera nga weebali ali mu kyomukaaga essaawa zino tumukubiriza kugamba lwaki tobeeranga joweeriya
Yoweri ya yabera nga mbitabe sawa zezo na. Esawa ye swala bwe yatuka nga nagenda muswala. Esawa ye mele bwe yatuka nga nagenda kumere. Yabera nga mchifo. Gama ngogeza yako mkubiliza kubera mbufu boli. Oro kuboli olaba yatuka jiyari alaga. Akabone no yakakola. Katiyo ya gala nono. Oro kubo mwagaliza akabone na inakutambula angoli. Kategele kese. Katinafo wetuwa tuwa gala tusisinkane Allah. Nga musimu jetuli. Labud. Chateka jetuli. Anaisha okubera nga tuwangala kama ashuha ula ngaba lieri bwe bakola ki bwe bawangala era mu suratul araf Allah abogerako nagamba manhum bebaliwa min al anbiya min al nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin بنبيبا الله افضلهم محمد صلى الله عليه وسلم ايغالو كوبيرا تينا وانغولنسينو نونيو بولابو بومبكا محمد صلى الله عليه وسلم بنانغا بسلام فتولي بسلام ايرامو بسلام موفي توغوبيرو مبكا محمد صلى الله عليه وسلم Nitugoberera ne bannabbi bonna min Adam okuva ku Adam alayhi salam okutuuka ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Nitugoberera ne byonnabi bajja nabyo mu byokka ebitayawukana na sharia al Muhammadiyya Kategeri kese Chentegeza chichiriwa Omuntu omuyambuze kibuze gulo ngagama anti nabbi Nuh alayhi salam yali n'omukyala ng'omukyala oyo mwononefu sibo guli nabbi Lutu alayhi salam kino ekyokubita owokubita yabaddeko naye naye kamugatteko nabbi Lutu alayhi salam yali n'omukyala nga mwononefu ye kodineeta w'abasiyazi yakwasaganya abasiyazi nam naye Banabbi abo bombiriri Allah teyabalagira ko kwawukana n'abakyala baabwe. Basigaza abakyala baabwe. Mpaka enteekateeka za Allah bwe zaatuuka ye Allah n'abeekwatirako abakyala abo. Nam? Kati ono ng'agamba nti bwe mbeera nga nnina omukyala gwe njagala okuwasa. Omukyala oyo nga mushiriku bima'ana laisa bimuslimati nga si muki? Si musiraamu. Naye bwe kibeera nti nabbi Nuh Allah teyamukkiriza yagumiikiriza n'abeera n'omukyalo oyo lwaki ate ono ye tebamukkiriza olw'ensonga nahnu nattabicu shariatahum ma lam tukhalifu shariatina tugoberera amateeka g'abannabbi abaakulembera emirembe gyakulembera ebbanga lye gamala nga tegaawukana na naga Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama wakadhalika nawano abantu balowooza nti omuntu obeera omusiraamu obusiraamu bukujjako eggwanga lyo omuntu ng'oli muganda obusiraamu tebukugamba nkoti va mu buganda bwo bw'oyagala era n'ebyobuganda bikole ebbanga lye bimalanga tebyawukana na busiraamu kyebukola ki kyebugamba oba ntegereka bulungi Obuganda bugamba omukyala awe omwami we kiki ekitiibwa obusiraamu bwone bugamba butya nam ne bwogera kyekimu khalas faddal weyongereyo maaso kategerekese obuganda ne bugamba nti omwami avunaanwa okulabirira bakyala be bonna obusiraamu ne bugamba butya Football gena maso kati ebyo byokka bye twawula byobusiraamu bye bukugamba nti ekyo kireke kati genda na kino obusiraamu ebintu bye buganda tekitegeeza nti bibi wabula bw'opima ebirungi byabyo byebiweufu ku bibi ebikola ki ku bibi ebiba birimu na
olwaleera abantu bakoze ensobi nnyingi naddala mu bakulembeze lwabitiibwa bye tubawa olw'ennono zaffe. Abalala ne baagala okwesitula okutuuka ku mutendera gwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kyokka ng'ate obusiraamu ate butukubiriza okuwa abakulembeze ebitiibwa. Naam, naye nga tubibawa ne tubakomyawo Allah we yabakola ki? Kabeera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuwa ekitiibwa okukomawo Allah we yakola ki? We yamukomya. Nga tetususseewo waakiri waakirika ate obutatuukawo. Gamba obutatuukawo kibi naye ate okusukkawo ate kyo kibi nnyo. Kategerekese. Naam, omubaka sallallahu alaihi wasallama bw'abeera nga bwe yagenda okukola hijja, katika njogere na kukinene, bwe yagenda okukola hijja yeetoolola Kaaba emirundi emeka? Musanvu. Sibe guli? Kale koma ku mukaaga. Obusiraamu busigala bukulamula. Wakoze ensobi naye ng'osigadde oli muki? Naye w'osussizaamu wepa nze amaanyi gange mpudda nkyagalina. Ntera okubuuza ekibuuzo. Kati twakedde ku makya eriyo abaalimye, eriyo abagezi abadde mu mikolo, eriyo abakoze bitya. Olayo omuntu akooye. Neeyisha ogenda kusala raka mmeka? Ogenda kusala mmeka? Bw'omala okusala ogenda okola ki? Naam? Bw'omala okusala okola ki? Ogende webaka owummule. Siba guli? Waja'alna llaila libaasa wannauma subaata. Otulo subaata nkuwummula. Rahatul abdan, mibiri gino okubeera nti giddamu ne gipanga bupya. Wandibadde olowooza nti ha ketubadde tukooye ne batusaaze nnya, kati ate ketugenda okubeera nga twebaseeko tugenda kusala kkumi. Walayi ate Allah wona gamba bbiri. Bihikmatin aaliya, olw'ekyama ekikusike ye Allah kyeyeekoze eki? Kyeyeemanyidde. Naam, fakullu ma thabata ani nabi sallallahu alaihi wasallama, buli kintu kyonna nga kikakafu nti kyaggibwa ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kibeera ki? Kibayita assunna. Tubagambe kisoboka okuba ekigambo, kisoboka okuba ekikolwa, ate kisoboka okuba ekintu kyatakoze naye nga bw'alabye abakikola tabakoze eki? Tabaganyi. Nituga nti wala amalu biha, okukikolerako wajibun. Kyaki? Kyatteeka okukolera ku sunna za mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Seekaateeka ti otutabudde. Bwe baatusomesa mu fiqhi baatugamba nti assunna, nti kye bayita sunna, ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqibu tarikuhu. Kyekyo ng'omuntu aweebwa empeera bw'aba akikoze, aha, naye ate bw'aba takikoze n'atafuna musango. Kati seeka ate otugamba nti sunna kyatteeka. Wali baali bakuwa hukumu. Naam, mu fiqhi, fiqhi yetunula ahkamu namula. Kategerekese. Kati baali tebakunyonyola sunna kyeki, naye baali bakunyonyola nti ekintu ekiramulwa nti kya sunna. Naam, era ahkamu lfiqhiya ziri meka? Taano. Ennamula za fiqhi ziri taano. Kad yakunu wajiban au fardan, ekintu kisoboka okubeera eky'etteeka. Naam, au mubahan, kisoboka okubeera ekintu nga kiri awo. Kati wajib yuthabu fa'iluhu yu'aqibu tarikuhu. Kyebayita eky'etteeka, bw'okikola ofuna empeera, bw'otakikola ofuna omuki? Omusango. Soba kulaga nnamula yaakyo. Ntegerekeka. Kyebayita mubaahu la yuthabu fa'iluhu wala yu'aqibu tarikuhu. Akoze talina mpeera kyokka naalese naye talina muki? Talina musango. Kala'bil kurra, ng'okuzannya omupiira. Naam, okuzannya omupiira tekirina mpeera.
chokate na atagenzeyo na yeta ina muchi na yeta ina musango netubera ne makuruhu ekintu ekitamwa nam la yuthabu fa'iluhu la yu'aqibu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu chechintunga omuntu bwaba achikoze taina musango la yu'aqib nam na ye yuthabu tarikuhu chokata achirese ya inachi ya inempera chechintu ekiri makuruhu ekintu ekitamwa bikutabudde nabanga kutabudde tubidem ekyetteeka kibula nabakubiriza bannange darusu zino tufunengayo ko wetuwandiika ebintu bino uliya yuthabu ate taarikuhu ate la yuaqibu ate yuaqibu bwotabyegendereza nabanga ebifaanagana tugambye ekintu nga kyatteeka bwokikola kibaita wajibu ekyetteeka bwokikola ofuna ki empeera bwokireka n'ofuna omuki omusango ekyo kyatteeka nam ne tuba n'ekintu nga mubaahu mubaahu kyekintu nga gwomanyi kuba okola n'obutakola byonna byebimu tewali mpeera tewali musango gamba akoze talina mpeera kyokka n'aleese talina muki talina musango kati kyekintu ekiri mubaahu ne tubeera ne makuruhu ekintu ekitamwa ng'omuntu bw'aba akikoze talina musango naye ate akirese yalina empeera olw'okukireka tuweeyo nno ekyokulabirako ey'ekintu ekitamwa ane tuweeyo ekyokulabirako kyekintu nga kitamwa nam atwadde kyakulabirako kyakunywa kulya binyeebwa mu takisi kitamwa hasba al-urf okusinziira ku mbeera mutuwangaalira waliwo ebintu nga tebyetaagisa nnyo kuliira mu bantu binyeebwa n'amagi ago mpulira bagoogeraku n'amagi tebinyuma nnyo kuliira mu bantu ekiseera bisi gwakirya kiba kikuwunyira bulungi naye atakirya kiba kimuwunyira bubi kati yukura kitamwa nam bwe tugenda kati eriyo omusajja omusajja nga mu butonde bwe si musajja ntegerekese nga musajja naye nga mu butonde bwe si musajja ontegedde sekawan ontegedde seko ntegedde ye musajja oba ye omuntu naye ntegeeza musajja omuntu nam ng'alina amannyo mu kamwa naye ng'abasawo baamugaana okulya ennyama subhanallah katebe kalonno si kalungi nam omusajja oyo bwe yeepampalika nti ate agenda agigule katitumugamba yukurahu kitamwa toyina kyogenda gikozesa kati ogula yaki Abdulaziz nkubuziza naawe ate kati wangi oli ku muzuuli alhamdulillah na so kitamwa okugenda n'ogula ekintu nam omusajja obutonde bwe nga si musajja ali n'agenda nti awase mbadde njagadde emboozi esigale mu pavilion eregeme egenda mu kirasha naye ngenza okula nga n'abamu pavilion abamu tbalaga basigadde mega kati sirina kyakukola naye era ab'omu kirasha e babeera babitegedde bajja tunyumiza gye baabijja kategerekesa kati yukurahu kitamwa nam era actually ekintu kyonna nga kiri makuruhu kiba kisemberedde okubeera haramu kati kitutwala ku nnamula ey'okuna gye bayita haramu kyekintu ng'omuntu bw'akikola nam afuna omusango bwakireka afuna empeera kategerekese n'ekisembayo ye sunna kati sunna mu kulamula omuntu bw'akikola afuna empeera
bwakireka tafuna musango. Nam mukulamula sosimu makulu gacho kati tubitabula eyi kiri kye mwalaba mu fiqhi oba kye mumanyi mu fiqhi yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqibu tarikuhu hadha hukmun eyo namula ne mu makulu ga sunna checho nga kikakafu kijibwa kumbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama chetugambye ndi ala amalu biha wajibun okukikolerako kiba kyatteeka kala amali bil qur'ani tamaman ngabula bakolera kuki amakulu okolera kubulamu bwambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kyatteeka ngabo ngwabula bakolera kuki ku qur'anul karim illa okujjako anna almustadilla bil qur'ani omuntu yenna yenna ajuliza Qur'ani la yahtaju illa ila nadharin wahidin akakati wako kumanya ekintu kitumu okutunulira ekintu kimu ayeno wenjiretera egendawo nam omuntu anajuliza Qur'ani tuli ku nsonga za nika tuli mu nika osoma aya alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala oleta aya ya kufa atojileta munnika naam osanzo wa business akubuza kubya riba ngoleta at-talaq marratan oleta aya ya talaka kati omuntu agenda okujuliza Qur'an tutunulire kintu kimu aya wojilete de tulawo almal mustadil amma almustadil bimadha bi sunna nayo omuntu agenda okubeera nti no ya alamu za sunna oba ajuliza sunna yahtaju ila nadharaini yetaaga okutunulira ebintu bimeka owa Qur'ani atunulira kimu aya wenjirese ekolawo ekwatagana ne kyebogerako nam ensonga tuli mu kunakasha ku nsonga gye yonna yonna gye tuba tugendeko naye aya gyoleese ekwatagana na kino kyetwogerako mutera okulaba eyo abantu abebeera mu targhib olw'okuba baagala okwagazisa abantu okuweza abantu mu bye baagala bamanyi okuleeta obujulizi nga tebukutwakwatagana na nsonga ekolaki eyogerwako n'ayagala okuleeta omukaarana naye ng'olaba agujja wala nga tegukwata nam netugamba nti alquran yahtaju almustadillu bihi ila an-nadhari fi dilalati an-nass ala al-hukm alladhi istudilla lahu bihadha an-nass ayeno jendese ejulira kiri kyetwogerako nga era wenkogedde wala raiba tewali kubuusabuusa anna an-nasa mazima ddala baki abantu yakhtalifuna fi hadha kino nakyo bakyawukanako ikhtilafan kathira bihasbi ulumihim wa fahmihim olw'obumanyi abantu bwe balina eri abamu nga baleeta obujulizi bambi olw'okuba tamanyi naye ayina aya biringanga abaana abasomeddeko mu masomero g'obusiraamu balina gye batera okusisinkana eyo mu kulambula kati bavudde wano bagenze okulambula basanze abava mu masomero nga siga abasiraamu ne bagala obbalaga nti fitumanyi oluwarabu tabbatiyada idha jaa nasrullah wal asr abalage nti bamanyi mukulu ki naye nga bazima byeboogera yo kurani gyeboogera naye tebigendera bye balina bikola ki nam kati ye muntu aleeta ayo oba obujulizi naye nga wabutuuza tebukola ki tebutuulawo ye muntu akwata entamu n'agireeta n'agibikka mu buliri nam oyina akwata essuuka n'agyoza bulungi n'agigolola n'alyoka agenda n'agisuula we basuula engoye z'abaana ze bakozeeko susu si we lugenda nam n'agamba nti wannaasu yakhtalifuuna fi fahami dilalati lqur'aani alkarim abantu baawukana mu ntegeera ya qur'an nam wanawo waliwo ekyokuyiga mukitegeere nti si nti omuntu eyakwata qur'aani yasinga ogitegeera nam eriyo n'abantu abamu nga qur'aani baagikwata naye nga ekimu mukyogedde yadde kituufu nam eriyo abantu abamu nga bakwata qur'aani naye nga ate beetaaga okutuula wansi wabatagikwata tebagibannyonnyole nti byewakwata bitegeeza kino
kamba wewe chokula biako nasanzo mwana era mu weekend ya nabadde ndoza batesa ne kitawe neke nazudde omwana ye yategerera kitawe bwe mala p7 bantu wali nkwata Qur'an tekyandi badde kibi siwe guli naye omwana namubuza lwaki yagalo kugenda kwata Qur'an nangamba nti njagala kutaasa familia yaffe kubanga mu familia yaffe mulimu abakola shiriki ne mugamba kati akola shiriki ogenda muta asotiro kwata Qur'an anti batugamba ndi omuntu yenna yenna yakwata Qur'an agenda kuwebwa omukiso kuwolereza y'abantu kumi eshi yakitege yakikwata yalowooza bajja kuleetayo n'abashiriku abakoleki abawolereze kategekisa abooluganda kati Qur'an oyo yagenda genda agikwate naye nga tamanyi byekolaki tamanyi byeyogerako nga bangi we bagikutte naye nga tamanyi byekolaki sitegeeza nti temugikwata naye nga bwemugikwata munoonye n'amakulu gaki nze Qur'ani abantu abasinga obunyimba bangi ebintu ebyo ekisooka alqira'a assahiha ensoma nga ntuufu nam n'ekyokubiri fahmiha okugitegeera fahmi alqur'an okutegeera Qur'ani nga tuginoonya mu bitabo ebya tafasiri kategerekese nam tugambe nti hasba ulumihim wa afahamihim wa hasba imanihim billah kyokka na imaani gyolinamu Allah naye ekuyambako mu kutegeera anti Allah akusaasira olw'obukkiriza bw'olinamu ye n'akuteebesa kituufu kyensonga lwaki mbagamba ebbanga lyonna ku nsonga yonna nga tonnagikubako kifuba osabanga edduwa bbiri edduwa esooka tugisaba fi kulli sala egamba Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika edduwa eyokubiri egamba Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al batila batilan warzuqna jitinaba totunuulira bungi bw'abantu bakola kintu naye saba Allah amazima agakulage nti mazima kubanga eri abantu abamu Allah nga amazima ate bo bagalabanga bwe bubuze nam amazima bagalabanga bwe buki bana babeera ku nguudo nga baleekaana bw'abeera wali nam asobola okubeerawo ng'aleekaana nga tewali n'amufaako abayitawo baabakkira bwe kakati oyo n'amutwala n'amugamba byamugamba oyo n'amutuusa gy'amutuusa nadda naano n'omulala kakati gwe naye n'amutwala mpolampola bw'atyo naye nkukakasa singa abaavaayo n'ayita wano bw'ati n'abalaba nga mutudde wano olowooza bwongo bwe mujjamu ki nam omanye ekijja mu bwongo bwe kale abo bonna bali mu bubuze nga naye bw'omulaba eri gy'aleekaanira nti ali mu bubuze naawe wano waakulaba nti oli muki kati saba Allah kulaga amazima nga mazima atakulugabire n'ogakola ki n'okugagobera kubanga ate eriyo abagalaba nti mazima naye ate nebagaana okugakola ki okugagoberera ne bakola biki ne babeera nti bakola byabwe tukwata wa ta'zimihim li hurumatillah n'ekitiibwa omuntu kugamba ekitiibwa omuntu kyawa Allah ebintu bisatu entegeera zaffe zaawukana nam entegeera zaffe zikola ki zaawukana ekyokubiri obukkiriza bwe tulinamu Allah bukola ki bwawukana ekyokusatu obuzito bwe tulina mu ndaba gye tulabamu Allah nabwo bukola ki engeri gye tugulumizaamu Allah ekola ki eyawukana kati ebyo byonna bikuyambako mu kutegeera ki mu kutegeera alqur'anu alkarim naye ate omulamwa gwaffe guli ku ki ku sunna ndizo sunna ate twagambye nti Qur'ani gye tutunuulira ku nsonga emu yo sunna tutunuulira kumeka bbiri ekisooka thubutiha obukakafu bwayo wa sihatiha n'obutuufu bwayo okugibwa ku mbaka Muhammad nga tetunatunuulira bulungi bulimu aya oba hadithi la nga tetunatunuulira bulungi bulimu hadithi twogera ku sunna za mbaka sallallahu alaihi wasallam nga tetunabutunuulira bulungi na bubi bulimu tusooke tutunule yo ntuufu bwemala okuba entuufu kati tugende tutunulire w'ogireeteddewo ejja kiri kye tutunulidde mu Qur'ani naye nga tetunaba kulaba
naye kati kati kino kirina buzibu ki wallahi abantu boogera ebigambo nga bya luwarabu ffe obuzibu ffe abantu ba wansi kitutamanyi ffe tulowooza buli luwarabu lwonna ebera hadisi olw'obutakola ki olw'obutamanya nedda aboluganda si buli luwarabu lwonna lwonna nti ebeera ki nti ebeera hadithi tusaba Allah tabaraka wataala atusobozese tunywerere ku nkola z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kituyambeko okubeera nno tuwangula fi dduniya wal akhira. Mpanvu yizaamu nkigenderedde olw'ensonga gye nnali njagala okwogerako wano naye nakizuula nti najyogerako kitundu. Bannange twegendereze ebiseera mwe tusalira eswala zaffe. Abasiraamu tuyina twateekawo essaawa naye ensonga zaffe ez'obusiraamu tezitambula naki? Tetuyina ssaawa ya ssaawa, tetuyina swala ya ssaawa musanvu, tetuyina swala ya ssaawa kumi, tetuyina swala ya ssaawa emu, tetuyina swala ya ssaawa bbiri. Wabula tulina ebiseera. Subuhi abantu abasinga obungi baagala gisala ku ssaawa kumi na bbiri. Naye wali kati ennaku zino ssaawa kumi na bbiri. Ebiseera ebimu swala ebyo ekyabulamu. Obudde bwakola ki? Bwesikamuko. Kati ebiseera ebimu bumala ne budde emabega bwe buti. Neweesanga nga subuhi eyingira ssaawa kumi n'emu dakiika ana mu ttaano. Nga bw'oginyirira ku kumi na bbiri oba osadde misana. Ennaku zino omuntu asaala dhuhuri ku ssaawa musanvu n'edakiika kumi na ttaano. Asiri ku kumi n'edakiika kumi na ttaano kubaako akabuuza. Magharibi olw'okuba gwe wakwata ssaawa emu. Kino kisumbuwa nnyo ab'amasomero. Olw'okuba balinayo purepusi, abaana balina okugenda mu purepu, abaana balina okugenda mu purepu. Kale akiri eswala mugireke. Tumanye nti muyina zambi lyabutakola ki? Lyabutagisaala. Naam? Nsaba Allah akusaasire oleme kano kasalamu. Ajagamba twafunye eseeka atukkiriza okuleka eswala. Onyambako kuba oba okasalamu ne katambulira wamu. Kabeera nga fawailu lil musallin alladhina hum an salatihim saahun. Tokutula waabo. So eswala ebiseera byazo bane tuleme kulowooza nti buli kaseera eswala eryawo la mu Ramadan kira nnyo kigoberera naddala ku ddaaku ne futaali ssaawa kumi nabbiri dakiika ataano mu bbiri tulaba enjuba egudde yazina tusiibuluka awotalinda emu awotalinda ki talinda emu bannaye nga bwe mulaba mu Ramadaani ne wabweru wa Ramadaani emizikiti egimu mu Ramadaani giyina sunna gye gikola ennungi ate nga ntuufu eswala ya subuhi ne baziina adhaani bbiri. Ramadaani olugwe sunna neefa naye nga swala ya subuhi asulani ebeera n'adhaani mmeka? Ebeera n'adhaani bbiri. Adhaani esooka egugumula bantu eryo bambadde njayagala kusala ku tahajjudi eryo nina okusiiba nina okulya ddaaku. Kati adhaani ey'okubiri yetutegeeza nti kati ddaaku eweddeko mu nedda kikanga ttaano ku kkumi era adhaani wakati wa adhaani ey'okubiri n'okuyimirirawo kw'eswala wabeerawo akaseera katono nnyo. So abooluganda ekinsisizaamu kugeza kulaba nga tetusaalira ku bbiri kumi na ttaano ziri ze twamanyiira naye nga si mu lugezigezi era saagala mukaaya n'ennyo nti kale obudde bwaffe babuyingiddemu aa mbadde ngezaako ate kutaasa swala yaffe kati ate okisingako obutasaala dhaani okubeera ng'ogamba nti nze nasaala naye n'otuuka ewa Allah nga teri kiriyo. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.